Abakulembeze b'e Katwe, taawo zone mu division ye Makindye, Kampala district, abakulembeddwamu ssentebe waabwe Kigoye Adrian, balaze okwemulugunya kwabwe eri abakulu abatwala entambula z'ebidduka n'abo abakola ku byokwerinda mu bitundu by'e Katwe wamu ne ku nkulungo ey'Ekibuye. Ku nkwata ya piki ezikwatibwa mu bikwekweto ebiba biteereddwawo naddala obudde obw'okumakya. Yagadde nnyo okubira omulanga bwe kikwatako naddala DPC osi traffic nti obudde bw'emisana okuva ssaawa emu n'ekitundu ey'okumakya Kayemba Road okuva Moore ulu paka Katwe wansi wazzaamu awo n'okuyita otulina obuzibu bwa pikipiki. Chairman w'ekitundu kino ategeezezza nti buli bakola ebikwekweto bino ku nkulungo pikipiki zonna abakuba baazo obwanga babutunuliza mu taawo lino wamu n'amakubo agalinaanyeewo nga badduka ekibambulira ky'okukwatibwa abasirikale. Olwo ne kireetawo ekizibu ky'akalipagano k'ebidduka mu taawo lino. Kyokka si kalipagano k'abidduka kokka wabula ne bizinensi z'abantu eziri mu bitundu bino ziba tezikyakolerako ddala kyokka nga bategeezezza nti bali mu looni. Amaduuka guno ate gakyakola lwa nsonga ya piki bazikwata Ekibuye abantu ne babatandika kuwaganya so oluguudo lwonna lwafa bagezeeko okulaba nga ebitundu byaffe baba batuuze batuuse n'okwagala okwekalakaasa tebakyakola. Naisisi baba banja abaana abadde amasomero kati bwe bulwadde nnyo bwe tuyina. Ayongedde n'ategeeza nti wano oluusi n'ababbi bakozesa akakisa kano okunyagulula abatuuze be wamu n'abatambuze. Wano wasabide DPC wamu ne OC traffic atwala ekitundu kino agambe ku basajja be bakendeze ku bikwekweto ebikolebwa. Ate nga ne mwekyo bw'okigatta nti buli wabeera jjamu okumu okumu ng'owa piki tewaliwo isa ku ggulu nti omuntu ebegera atambula bantu baffe bazeeyo okuyita kuyiniziwe gye tusuubira nti era motoka zijja kuddamu zibafuule. Kyokubiri n'abasazi b'ensawo bagira mu kavuyo omwaka gyamu akwata so bwe batuyamba ekyo situite yaffe ejja kutambula bulungi nga bwe badde etambula. Ku nsonga y'ebyokwerinda mu kitundu kino agamba nti tebadde mbi n'akatono lwakuba era waliwo n'ab'ebyokwerinda abamu abakwata abantu be nga tebalina misango nga era omuganda bw'agamba nti gwaka nga musana kakiro tabulamu. Okutwaliza awamu sekurite si mbi nnyo nnyo kubanga abaana bali ku sekurite komiti bagezezaako omulimu ogwabwe wabula tusangamu okusoomoozebwa ng'era bwe bitabula mu nsi tusobola osimbula wano ate wala ne wajjawo kino naye nga ba abakozi b'emirimu manyi tibakoze ekimala okuleka nti ate sekurite oganiza endala oluusi zitawangula embeera naddala ng'obudde bw'ekiro mu taawo wakati awo bapoliisi baffe bajja ne babeeramu omu n'abalala ba yunifoomu ate ne bakwata abantu baffe abatalina misango boda boda baziyimiriza ekiro kale ne buba okulwadde. Wano n'abatuuze be bakkaatiriza ku nsonga ya security nti tebadde mbi wadde n'akatono era bali yadde yaddeko okuggyako emyala egirwawo okulongoosebwa olwo amazzi ne galyoka ganjala mu taawo lyabwe ate nga libakozesanga ekkubo lyabwe. Taawo lino libadde libi kubanga wetukolera watuyiza akawongo naye era liriko ebirungi n'ebibi ege okusinziira nti olumu tusumbuyibwa embeera y'obudde bw'ekyukamu enkunga enkuba bw'eba etonnye wano wafuuka wabi olaba musana naye olaba era amazzi era mangi waliwo wali payipu zayabika wantu wafaanana bubi nnyo n'obwolaba kati jjamu akutte wano wantu wafuula bafuuta gye baddukira kuba waliwo shotikati kugamba ne tubeera awo kanyingo jjamu ngi nsonga sekurite simbi kubanga bwetunnyo kujja waneeno okukeera nnyo kumakya ate tubawonga ssaawa 6:05 naye nga sekurite tebadde mbi sekurite yeddaawo simbi era kale tukolerawo okuva ku makya paka ssaawa 5:05 naye tewali buzibu ati nga woolaba nti abantu bangi oli wapira akasimu naye atyamu kuba bamanyi basobola okukuba ne bamutta ekitege kati awo so kiba kizibu nnyo amubbi okwetantala wano. Emmanuel Kenya, Omugabi, Brand TV.